ekikolimo ekibye ekisikire kawuula obusibe byebiki era otegeera otya nti nno oli musibe era biki by'oyinza okkola obyekutulako kye tugenda okuddamu olwaleero ebikolimo bya mirundi mingi mulimu okwesabbuuna obwamalaaya okuzaayira ku luggya okkwata ebisolo okkwata abaana bato okunywa enjaga n'ebintu ebirala byonna kasita kibeera nga kigoberera famire nga taatawo yakikola oba jjajjawo yakikola gw'okikola n'omwana wo ng'akikola era biki by'oyinza okkola obyekutulako kye tugenda okuddamu olwaleero mbabuuzaako mwenna mikwano gyange amanya gange nzerukomwa Jonathan bwe guba gwe mulundi gw'okusoose kwaniriza nnyo ku Jack Online Ministry kati nno teweerabira okusubscribinga okoona ne kadaako gwajja osookanga okola vidiyo zaffe ez'olwokubiri awamu n'olwokutaano olwokubiri tubeera twogera ku mukwano olwokutaano tube tudda mu bibuuzo eri abo abakkiririza mu bayibuli kati bw'oba ng'olina ekibuuzo kyonna kye wasanga ng'osoma bayibuli nga tolina muntu mukulu mwoyo wa kibuuza noonyaa ku whatsapp namba yange eyo obeera mugumiikiriza ate tokuba leero twagala okwogera ku kigambo kino kye bayita obusibe oli musibe ye otegeera otya nti nno oli musibe ye biki by'oyinza okkola obyekutulako katutandikirewo Welcome back to Jack Online. Ekibuuzo ekisooka ekikolimo oba obusibe butandikira wa mu Bayibuli butandikira mu olubereberye essuula ey'okusatu jjajjaffe Adamu awamu ne Eva bwe baayonoona Katonda n'akolimira ensi yonna na buli muntu yenna yava mu Adamu azaalibwa mukolimire olubereberye essuula ey'okusatu onyola 17 n'agamba Adamu nti kubanga owulidde eddoboozi lya mukazi wo n'olya omuti gwe nakulagira nga njogera nti togulyangako ensi ekolimiddwa ku lulwo ensi yonna yakolimirwa ku lw'omuntu omu ne tugenda mu kuva essuula ey'abiri olunya olw'okuna amu n'olw'okutaano lugamba we luti teweekoleranga kifaananyi ekyole newankubadde ekifaananyi eky'ekintu kyonna kyonna ekiri waggulu mu ggulu newankubadde ekiri wansi ku ttaka newankubadde ekiri mu mazzi agali wansi w'ettaka tobivunnamiranga ebyo so tobiweerezanga kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja abiwalana ku baana ebibi by'abajjajja baabwe okutuusa ku mirembe egy'okuba nakasatwe ne kujja bannakana egy'abantu abankyawa Katonda atugambye nti kasita babeera nga bamukyaye kankuwa ekyokulabirako nga jjajjawo yakola ekibi kati taatawo naye n'atatya Katonda n'akyawa Katonda ekibi kya jjajjaawe n'akisikira kati naawe n'otatya Katonda naawe n'osikira ekibi kya jjajjaawe oli kati n'omwana gw'ozadde naye n'atatya Katonda mwenna mubeera muli mu kikolimo ekya jjajjammwe naye ku lunyiriri olw'omukaaga lugamba we luti era addiramu abantu nga 10 abanjagala abakwata amateeka gange olw'ensonga nti Katonda ajjudde ekisa n'okusonyiwa n'okusaasira ate mwenkanya agambye addiramu 10 abo abamwagala ekitegeeza bw'oba ng'oyagala okuva mu kikolimo ng'oyagala Katonda akuddiremu ekikolimo kiri kikuveeko yagala Katonda ekibuuzo ekyokubiri nyinza okgenda mu geyeena olw'ekibi kya taata wange oba ekibi kya jjajja wange Ezekyeri essuula ey'18 onya olw'abiri emmeeme eyonoona y'erifa omwana talibaako butali butuukirivu bwa kitaawe so ne kitaawe talibaako butali butuukirivu bwa mwana we obutuukirivu obw'omutuukirivu buli bakuye n'obubi obw'omubi buli bakuye nga tuzzeeyo katono mu kuva essuula ey'abiri olunya olw'omukaaga Katonda yagambye nti addiramu abo abamwagala ekitegeeza ekikolimo kibeera tekikyalondoola oyo ayagala Katonda bw'atuuse wano mu Ezekyeri essuula ey'18 olunya olw'abiri nti takyabala kibi kya muzadde we ku mwana oyo omwana abeera akyuse abaliwo obutuukirivu bwe ye abeera takyabalirwako kikolimo kya jjajjaawe ekitegeeza byonna by'obeera osazeewo nga ggwe n'ogenda n'omulenzi omukyamu n'omusuulawo oba ye n'akusuulawo tobinenya taatawo okukusalawo okwo bw'osalawo okuggyamu embuto okunywa omwenge ogoba mukazi wo kivunaanibwa ggwe gw'akoze okusalawo tokyakivunaana taatawo tokyakivunaana jjajjaawo ekibuuzo ekyokusatu bwe ndokoka waliwo ebikolimo ebisigalawo mu bulamu bwange Bagalatiya essuula ey'okusatu onyolwe 13
Kristo yatununula bwe yafuuka ekikolimo ku lwaffe, kubanga kyawandiikibwa nti akolimiddwa buli awanikiddwa ku muti. Yesu yafuuka ekikolimo gw'obeere wa ddembe. Okuyita mu kukkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, ofuuka wa ddembe. Yesu abeera atutte ekikolimo kyo. Bagalatiya esula y'okutaano onyolusooka, mu ddembe Kristo yatufuula baddembe. Yesu yakufuula waddembe. Ne mu Yokaana essula y'omunaana onyolwasatu mu omukaaga mu luzungu lugamba nti, "To whom the sun sets free is free indeed." Nti oyo omwana baafuula ab'eddembe babeera baddembe ddala. Kati obuzibu bwe tulina bwakukkiriza. Bwagende w'omusumba n'akusomesa ku bikolimo, n'akubuulira amannya g'emizimu n'okubamuka akafaananyi nga y'embeera ey'ewammwe, naawe n'olaba nga bye mutambuliramu, kati n'okkiriza nti no naawe oli mukolimire n'okitwala, n'obeera mbuddu obw'ekikolimo, kati n'osulanga ku kkanisa tokola, kyokka oyina okuwaayo, n'obeera mbuddu oba mbusibe obw'obwavu kubanga tokola, naye nga toli musibe, beera ng'otaggulula obwongo bwo okkirize nti no toli musibe. Bw'okkiriza nti nno oli musibe, oli musibe. Bw'okkiriza nti nno toli musibe, oli wa ddembe. Obuzibu bw'abalokole obusinga obungi bwe tulina, tuliwo lwa kulaba. Kasita olaba ng'embeera ekunyigiriza ng'okkiriza nti oli musibe, naye ng'ate Kristo atugamba balina omukisa abo abakkiriza nga tebalabyeko, okubeera mu mbeera ennungi ng'oli mugagga, ofumbiddwa, ekyo si kye kitegeeza nti nno toli musibe. Oba ng'oli mwavu tekitegeeza nti nno oli musibe. Laazaalo yali mwavu naye nga si musibe, naye ng'ate omugagga ye musibe nga ayina obusibe obw'omwoyo. Tunuulira Pawulo. Pawulo yali musibe mu kkomera naye ng'omwoyo we wa ddembe. Okubeera mu mbeera enyigiriza si kye kitegeeza nti nno oli musibe. Bw'okkiriza Yesu Kristo ng'omulokozi wo, ofuuka yeekaalu ya Mukama. Kati ennyumba ya Mukama teyinza kubeera nsibe oba ng'erina obusibe oba ng'erimu omuzimu. Ddala omwoyo wa Mukama ayinza otuula mu yeekaalu ye, ate nga ne Sitaani atudde omwo, obwo busibe bwannabaki? Beera ng'otaggulula obwongo bwo, tegeera nti toli musibe. Kasita onokkiriza nti toli musibe, toli musibe. Embeera gy'oyitamu n'abantu abalala bagiyitamu, abagagga abangi abasinga obungi basibe mu oyo, naye ggwe oli wa ddembe yadde toyina byonna. Kati kubamu akafaananyi, bwe wali nga tonnaba kulokoka, embeera yakunyigirizanga n'okitwala nnomo n'ogamba kiryoke. Ne bwe wamala okulokoka ate n'oyingira mu busibe, ne bakusomesa obusibe, naawe n'okkiriza nti oli musibe, era tokkiriza nti n'embeera bw'etyo esobola okutuuka ku muntu yenna. Yadde ggwe embeera ekunyigiriza, olaba ebintu tebikola bulungi. Katonda ayina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Ba Yeremiya, ba Luka bonna baayita mu mbeera enyigiriza, naye tekitegeeza nti nno baali basibe. Omukkiriza n'atali mukkiriza bonna basanga embeera esoomooza, naye tekitegeeza nti nno basibe. Omuntu bw'akubuuliranga obusibe neera n'akakasa nti nno oli musibe, twalanga eddaala ery'okukkiriza omuddemu nti, "Ndi yeekaalu ya Mukama, siri musibe." Njagala nnyo okuwulira endowooza yo ku buno obusibe, kinteekere wansi mu comment section. Era Katonda wabeera ng'akikutaddeko okuwagira obuweereza buno ng'amba mbyensimbi, beera ng'oyimirira naffe. Twetaaga okugulayo laptop amu ne kamera. Beera ng'okozesa Airtel Money yaffe, ennamba yeeyo. Nja kuba musanyufu nnyo era Mukama akumpeera omukisa. Mwebale nnyo okubeera nga mulaba vidiyo zange, amannya gange Nzalukomwa Jonathan. Tewerabira okusubscribinga, okusharinga, okulikinga. Mbagala nnyo. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu. Tudde ku nnaku olw'okubiri n'olw'okutaano. Mbagala nnyo, bye. Don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.